kiki olifa tuweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Bangamba mujja wa jjajja wange. Abaana nina ne Jengo wuyo akuze. I have children. I even have Jengo Andrew. He's preaching. Ne bano bonna baana bange. Oh, these are my children. Ebe simanyi nabo bali eyo. Even the ones I don't know, they're there. They're my children. Ne be baligabira omulambo nabo gye bali. Even the ones they'll give to. Nze ndi mukambwe. I'm very tough. Alireetebwa ku mulambo gwange alifiira awo. If whoever bring themselves at my cups, they'll die instantly. Nkyogedde nga ndi mulamu. I've said it while I'm still alive. Kati ke kakodya akaliwo kati mwensi mubadde temukimanyi. No, that is the trick around because you the world didn't know about Mwensi it. mubadde temukimanyi. You didn't know about it. Kati lyeggulire lyabwe balitambuliza buli afa. Now that is how they Ng'obadde serebu. once you are a celebrity and you die, they bribe women so that they can make selling news. Nze munnange bw'oŋŋamba nti oyagala kugenda mu America. You know, when you told me that you want to go to America, Nakugamba naye genda. I'll just say, please go. Kansigalewo. Let me remain here. Siriiwo. Until here. Obwongo butandise okutambula. Oh, the brain. Ategeeza anyo. Who is he talking Ategeeza about? anyo. Who is he talking about? Temummanyiira. Hey, don't damn it. Ategeeza ani oyo? Who is he talking of? Hey! Yeah. Bw'okera n'oŋŋamba nti ebirooto byange munnange ntye. If you tell me that you know my dreams, wadde nafumbirwa naawe naye ebirooto byange nali njagala kugenda mu America ntye. you know Kati I got omukisa married, but I guzze. wanted to go to America. I've got Nga an nkugamba opportunity. genda. Just say, please, you're free to go. Ani ananteekamu omuguwa? Who will tie me? Ani anagenda okunsiba? Who will tie me? Ate musumba twasonda nnyingi n'oyanjula nazibasaba. But you know, we Nze nsoose. am I the first to? Era bwe naleeta n'omulala nga muzireeta. If I bring another one, you still bring that money. Why? Yes, Daddy. Oli yagenda. She went. Ebirooto bye byali byagenda mu America. Her dreams were going to America, and she went. Kati ate neesibe ku oyo. So now should I tie myself? Nabbande ku mulumbe. Did I tell you that I have to? Nafiirwako mbwa. Have I lost Neda it all? tata. Siri musajja mulungi. And Oli I musajja have to mulungi go tata. to hell. Oli mbooko. Okyali muto. Toweesibanga ku kikubonyabonya. Don't tie yourself Yes, to something Daddy. that's not for you. Tosikanga muguwa. Don't you false things out. Walalala. Yes, Daddy. Hey. Wow. Nze asoose. Am I the Kati first oba to? mwogera mwogere. Yes, speak if you wish. Nsula bw'omu ntula bw'omu ku katuuti. Nsula bw'omu ku katuuti. Kama mbaya. Nendya, nenywa, ne bukya, ne buziba. Morning, night. Siriiwo. Until here. Yes, Daddy. Siriiwo. Until here. Oli taata. Weebeerereeyo. Enaku. Weebeerere eno. Nze asoose. Ne pasita yigayo muwulu. Mundeetako olugezigezi. You bring your wisecking. Am I the first? Waliwo neyankubira simusumba. Somebody call him his Eyatuulanga nga tetukyamulaba ku manyoko. Nze namuteekawo nze namugjawo. Damn it. Sawule. Ogwo nagwo omusango. Is that also a crime? Nze sikubanga ku mpeta. I've never married. I've never waited. Naye n'abasumba baali bawasiza empeta tubalaba ne bawasa abalala. But even those Kati nze n'abansoose. waiting, they also get other women.
mwazitoola ezo zaafa You kati nja kuleeta mulala I'm going to bring another one. Yes, daddy. zasoose Yes. Yeah. Busungu. Omuzungu. Kwolo yabyogera. ne banna Yanyize. oba kiki ekintangudde I don't know what is Yanyigawo. oba kiki ate kintangudde what is Kwolo yanyiga n'abyogera. miracle moment Let's just start at Kubira yesu engalo ez'amaanyi Give it up for Jesus Christ. tomenyekanga na bikutuyanya Don't you post things out. feel free Better than the Free man in a free world. Free woman in a free world. muli mutya How are you? mujebale How are you? Eh, Yeah. obukoko How is Uliyo. everything there? Watya. Are you okay? Watyama. Walalala. Miracle moment. Chiri- Yes, Daddy. Yes. Oh, genda ndifuna omulala owankoye nkyetule. Tata tukwagala. Ako kalambo. oyimba biki What are you Obo singing? genda ndifuna omulala owankoye. Yes. katonda yandeetera kano akagwagwa Kugambye. byekaagale byononese He likes spoiled things. Mwokagalira omwo. siribo Woli Daddy. sirya sinywa Olya oyambala ate onyirira. Ogenda maaso. Ogenda maaso. Todda South Africa. akwagala He that loves you, mwagale loves you. atakwagala He who does let him to go Agende. Nanti mutima ku mutima. naye otuuke n'okwekanula oyagale n'okwewa obutwa not reach a point of committing because of a guy or musajja. wazaalibwa naye wajonka naye ebbeere Did you breastfeed together? olina emiryango eki You have 2 tongues. buli mukazi yenna kimanyi olina emiryango eki Woman, know you have 2 guno tongues. guyingiza guno gufulumya Things in another tongue. Webale taata. Say to you, Daddy, say to you. Musumba okigambire nyowe Tizingire sana okisiikire. kabalole ne kyandala. Kigambire nyowe eyayingira mulyango gwo ng'okyali ku ssomero Who entered the door where you're still as kati takyali munda now they are not in. yafuluma Yagenda. ne wayingirawo omulala Ebyo byayita taata. Ebyo byayita bigende. n'ekkanisa bw'eri That's how the church is. bano bayingira bano bafuluma Others come in, others get out. ye kanisa ya yesu That is the church of Jesus. bano bayingira bano bafuluma These ones come in, others get out. kati teweemenyanga na bintu So do not battle. teweesitresinganga na bintu Don't stress yourself. tetuganye bambi gobadde oyimiriddeko yakulabira yakola atya naye kati yeekyanze wena tokyalya wena amagumba gakuze And now they kungulu want to run away from you. You know because of him Kurure. wakolako endagaano ne katonda nti alibeera paawo Have you ever made an agreement with God that He will always be your husband? lengera oli agamba bannange Check the other one says that, oh, mpulya ekizibu ky'amaanyi I feel a great problem. namuteekamu sente zange I nyingi injected a lot of money. mukazi Lord. namuteekamu sente zange nyingi Injected a lot of wolololololo Oh. gwasoose Are you the first? nze yiga siriiwo Untie here. ne bennali nziraddemu ne bagenda ne ku mativi ne bakola batya ti siriiwo sirya sinywa susula sambala Untie here. I dress. I'm alive. I'm happy. Wow. Wonderful service. Yes, Daddy. siriiwo
Untie here. siriwo Untie here. siriwo Untie here. abamu bankubiranga n'amasimu nga banti banne musumba Some used to nti come like, oh Pastor, oh, nabbi kyakukoze God said what the prophet has done to you. nengamba nja kubaawo nenkya nerulini ndikawo kadda ndikasangwawo Being, I shall always be. atako gatagenda atakaddiwa. kati siriwo Untie here. olina hiiti bo baggwako. naye nabbi ndoze yamanya ensobi ze najja She knew of her mistakes. She came si kyamulinako buzibu I no longer have any problem with her. naye siriwo Untie here. Oliwo baaba. mwekanula n'ebintu ebimu biri You struggle with things. yesu teyatuuya nayegamba bwe mubaba okukkiriza mukkirize oba temukkiriza If you want to mulekeyo believe, do. If you don't, n'abaddukako n'abeekweka any heed from them. yagezaako bannyonnyola n'akola ebyamagero ne batakkiriza Perform miracles and they never believed. n'agamba bwe mutwe mulifa When he said that is how you all hid, n'abeekweka he hid from them. n'abeekweka He hid from them. edda nga tukyali ku kyaki enkadde eri waliwo omuntu eyankubira essimu When we were still in the other church, somebody called naŋŋamba and told me, musumba Pastor, abaweereza abo your ministers nze ntuuse okuva mu kyaki have reached the point of running away from church. konze wangi Then what? I say what? okuleka ng'onzikiriza n'enkusisinkana Unless if you allow me to meet you, ne twogera ku nsonga ez'enjawulo we speak about ne nsobola issues, okusigala mu kyaki so I may remain in church. n'omugamba bwe wali ojja wajja kunoonya ki I told her that when you were coming to church, why do you come to such wajja home? ku lwa katonda wo Did you come for your God, oba wajja ku or lw'abaweereza you came for the Tebaakategeera. ministers? n'ansaba meeting ne ŋŋaana omusisinkana ne Then mugamba oba as ogenda for a genda meeting, I refused to meet her. si nze nakuyita It's not me that called you. katonda ye yakuleeta God that Yes, called you. Oga. if you want to continue with this church Obanga oyagala ogenda mu maaso n'ekkanisa eno, continue genda mu maaso if you nayo. don't want Obanga toyagala, easy fuluma, go wherever you genda, want toyagala. kankubuulire ekitali kikyo Let me tell you what doesn't ne belong to bw'onoo you. fighting Obanga otya you try to fight, n'olwanagana nakyo otya hard, n'osika omuguwa you pull. era up. ekitali kikyo Still what doesn't belong to you kiba tekijja kuba kikyo will never be yours. kubira ddala engalo ez'amaanyi Amen. So, kyukiramu omugambe nti turn to your neighbor and say gendanga n'ebigenda that always go with what is moving. ebintu ebisigadde byesonyiwe Just leave what is behind. ekitakugondera kireke What doesn't follow you, genda n'ekikugondera and go with that which obeys you. genda n'omukazi akugondera Go with the woman who obeys you. genda n'omusajja akugondera Go with the man who obeys you. towesitwesinga Don't stress yourself. olina emiryango eki You have two dogs. oguyingiza What brings in n'ogufulumya and what takes out. ogufulumya gwakafulumya bameka How many have gotten out era gwakayingiza bameka and how many have come in? kubira yesu engalo ez'amaanyi Give it up for Jesus Christ. ayingidde n'awangaaliramu He that has come in and they lusted, musanyukire just rejoice and mulage omukwano welcome them, show them love. bw'atuuka ekiseera eky'okufuluma What's the richer point of getting out? tosobola kuziba luggi Do not block the door. You cannot. you can't Tosobola. oli ng'atuusa ekiseera If eky'okufuluma somebody has reached the point of getting out, ne bw'omunaasa ebigere however much you wash the feet, ne bw'omukomba mu mutwe however much you kiss their ne head, bw'omukomba ennyindo however much you lick the ne nose, n'omukiisinga even though you kiss ne her, bw'omukomba akalevu even though you olulimi lick ne her, bw'olutambuza mpaka mu bulago however much mpaka you mu move your kifuba tongue to the mpaka ku chest, mabeere up to down, n'okkirya mukundi and then you go. n'okkirya n'abalala era abajja kufuluma you they'll have to get out.
bw'okola ebyenkana bitya. However much you do it. Era omuntu omugezi kati ffe twabivako kyonkola nsirika busirisi. Now intelligent people will quit that, we're just. Naye mba nalabye edda ng'omutima gwo mulwadde. But I already know that your heart is sick. Nti omutima gwo gwafuna ekizibu nengezaako nekusabira bwe kiba kimukama ayambye n'onywera bw'aba kiganye. If it fails, we just leave it. Omuntu ng'alwadde omutima ogw'ogenda. If somebody is suffering from Omutima nga mulwadde. when the heart is sick of Ne God, bw'okola ebyenkana bitya. however much you do work, they will have to go. Omusajja ne bw'omukolera ebyenkana bitya ng'atuuse okugenda. However much you do work for that man when they want to go, they Kati will. ekyo nkibasomeseza I abakazi. told this to you women. Mulina emiryango eki. You have 2 doors. Oba okiwakanya tambuza akatambi. Just move around and see. Eyagisumulula ku nkondo akyaliwo. Is he still around, the one who released that goat? Ng'amba yagenda ku ttale I mean the one who released that goat. n'asumulula embuzi ku nkondo. That goat, and he released it and Teyafuluma. away. simanyi na gye Go yalaga. away. Toma gyali. You don't know where it is. Ani ekyoge. Consolate. Ani Grace. Eyagisumulula ku nkondo akyaliwo. He that released Si the Teyafuluma. goat, Tebayingizawo omulala. bring another. Neyayingirawo naye n'agenda. N'omulala n'ajja naye n'agenda. Mulina emiryango eki. You have 2 doors. luno luhazabo. Giringa gya kkanisa. They are like that one of the church. Lutale akyaliwo. Is your toes still Se around? wangi taata anti ogambe tulina emiryango ebiri. Guno guyingira guno gufulumya. This one takes in, another one takes out. Amiina. Ebyayita nabireka ne bigenda kubanga byali tebinsaanira. Kati taata leka Mukama aleete ebinsaanira. Kayingizeewo ebikusaanira. Amiina taata. What you deserve. Nkitwala mu linnya erya Yesu. Luno luhazabu lwennyini. Lwakuba ekiruma What hurts? omulyango kwe kuyingiza obuntu obutasaana. No, Walaayi. bring again down things. Omulyango ogwo gugenda kuyingiza Your abagagga. doors should take it rich. amiina kitwala pozi nayingiza dda. Ate And omulyango ogwo buli lwe gunaayingizanga omuntu. whenever your door takes in, Omuntu gwe gunaayingiza kale bw'anaaba ow'okwekyanga okugenda. that person wants to go away. Aleke nga mazima olina bw'oli. Let them first leave you with at least something reasonable. Kale olaba ekkanisa eno Now you see this church. tulina abantu bangi abagizimbye We have many people that have constructed it. ne bawa ssente mpitirivu. They gave in a lot of money. Kati atuuka okugenda So they reach going. era kale. No, it's okay. Still they have something to do. Anaatuukanga okugenda era kale. Person who reach a point of going, at least you will Ojja kusigala nga totoma. you will remain satisfied. Ng'omufunyeemu ennyumba, Satisfied because you omufunyeemu bizinesi, gained a business. omufunyeemu emmotoka, You gained a car from them. omufunyeemu buli kimu kyonna ky'oweetaaga. Wherever you need. Awo ne bw'agenda. Now even though he goes. Yo bantuuse nti eyo. How did I reach that side? Oba ntuuse nti eyo. Buuza omusajja akuliraanye. That man next to you. Mubuuze emiryango Ask wakayingiramu them, emeka. how many doors have you entered in? Oyinza ogibala. Can you count them? Can you? Gye wakayingiramu n'ofuluma. Those doors you've entered in and get out. Naye tegyasigalawo. But did they remain? Wakayingiramu emeka emiryango. How many doors have you entered in? Atakwagala muleka agende. N'atakumatira muleka agende. Genda n'ebigenda. Go with what is moving. Towa stressinga. Do not stress yourself. Never stress yourself. Towards stressing God. Ekirungi Katonda waali. The good thing, God is around. Oli agenze kyamuleeta kirimuzza. He that went away, what took them will bring them back to you. Kirimuzza. It will bring them back.
ate waliwo ebintu ebizibu ennyo. And there are things that are complicated. omulyango ogugwo ogugenda kuba muzibu. Your door is going to be complicated. N'eyaguyingiramu alina okudda. Even he that entered will have to be back. Waliwo ekintu nga ne bwekalakaasa otya. There is something that however much you nga ne riot, bwekalakaasa otya. however much you riot, wano twekalakaasa ku OTT. yeah, we rioted on OTT, naye kati tetumusasula. but don't we pay it? Ogenda kweyimbira maama yankuza nze byenina mbyesiga. Byesigaliza ze mama yankuza teyankuzakuza ze byenina byesiga nabyesigaliza Biki byalina? ebyo Omulyango. The door. Kankubuulire, Let me tell you, nina omukyala there is a woman. yazze mu maaso gange She came before me. n'aŋŋamba musumba nsabira. Then she said, Pastor, pray for me. Nki? That what? Nina omwana omuwala I have my daughter. yafuna omusajja mugagga. She got married to a rich man. Musajja akola mu gavumenti mugagga nnyo. The guy works in the government. He's very rich. Omusajja atukoledde ebintu. This man has done great things for naye us. omwana wange omuwala tayagala musajja. But my daughter doesn't like the man. nakati yamudduseeko amwekwese. Still, she has run away from that man. Omusajja avuga emmotoka n'apaakinga mu lugye The waffe. man drives and parks in our Bambi n'akaba compound. n'amaziga nze nga maama we ne mpulira He ennaku. even cries and I N'aŋŋamba feel maama. pity. She said, you know, Mom, kubira ku gundi olabe. please try to call her. naye omusajja ayagala omuwala naye omwana The omuwala. man loves the girl, but the girl doesn't love the man at kati all. weetaaga omusajja ng'oyo. Now you need such a man. ng'omubadala That you naye nga yasigala akunoonya. run away, but then he's still Omukazi looking for you. yaŋŋambye nti muwala we This woman told me, oluusi ayinza okuvuma omusajja n'amusunsula bw'ati. sometimes the daughter naye insults omusajja the man, n'asigala ng'ayagala. but the man still loves. kati bannange njagala mukama akole ekyamagero. I want abo be to- bantu b'olina okufuna. Those are the people you are supposed Yeah. to get. Yeah. abo be abantu b'olina okufuna. Those are the people you nga are ne supposed to get. bw'ogendako mu toilet Even when you go to the toilet, bannange akuwerekera. they escort you. ng'ogenda okuva mu kyaki wano mu service That when you're from okudda church, ebweru going outside, okebera ku ssimu yo finding on your call, nga kuliko missed call 40. find like 50 missed calls zaakukubidde. that here's called. tuli mu miracle moment. We're in the miracle moment. Yeah? yimirira ku bigere ebyo. Stand on your feet, everybody. kiki olifa What tuweerabidde? is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? baŋŋamba mujja wa jjajja wange. tosobwa pulogulaamu yo kiki olifa teweerabidde wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro